Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebuli ky'omuziki. Endobeso. Ne bw'oliba ofudde, ah, muga Katonda mu ggulu ndayidde, abaana tebali kwerabira. Mpulira. Batugamba atutwalanga Ate nayo kenyini tosobola kululuma. Kituufu, kuba naffe Ogenda oluluma. Muzeeyi yatuleetanga ku biwologoma, tetwerabira ntanga ku biwologoma theatre. Tuli ku theatre ate muno kalanga. Anti ogambye nti omwana teyerabira. Eh. Ere ku kyapiza ekyebiwologoma tuki. Anti gwoli bebi, kati njogera ne muzeeyi munange amuuti. Nze naye tonserwalirako. Tugendeko mu ndobeso yaffe olunaku olwa tulabe munnaffe ye agamba ki. Wangi? Ng'oyogerera wansi muzeeyi, sikuwulira sebo. Alo, ompulira? Nkuwulira, Eh? Nkuwulira. Nze mukunja wa BTFM, obadde oŋŋambye ekkubireko. Alabika okubye na longo namba. Tuli ku kinaka kyo namba kijompadde naawe. Yeye naawe. Leka tulabe, olaba osobezzaamu enamba. Yeyo, lwakuba oyo alabika abadde ali muntu gweddamu ogikube. Alo, wangi? Oli otya? Yendi ssebo, wasobeera ssebo. Waŋŋambye ekkubireko, nze mukunja. Ee ssebo, neyanziza nyo okumpulirako. Eh, Nina ninamu obuzibu bwe njagala okuzuula, mmanyi kituufu. Waliwo amawulire gensiza ge baŋŋamba, naye njagala kuzuula ekituufu. Oba kyengenda okukugamba ddala gwe ogenda kunzuulira ku baana bano. Abaana babadde ki? Nina abaana baganda bange bali babiri, nze mukulu waabwe. Bwangi? Nina abaana baganda bange bali babiri, naye nze mukulu waabwe. Wali omuwala n'omulenzi. Omuwala ye Nampewo. Yani? Ye Nampewo. Nampewo, aha. Omulenzi ye God. Naye bonna amawulire genfuna, abaana bano balabika beeyagala. Ate abooluganda? Ee, nti tuli baluganda, naye taata waffe banjawulo, tugatta maama. Kakati abatekyabaliŋŋamba abaana bano tebasalanga, babalaba mu bifo ebisomesebwamu babiri, bakomebya basanga mu loogi. Kati mbadde njagala olindobesezemu ekiba kituufu, ndyoke ndikusalikira emiggo. Oyogera mukuba emiggo, bannange, ogenda kuba nga omenye mateeka, bajja kukukwata. Aa, sigenda kubanga mmenya mateeka, nina okugunjula baganda bange. Ekintu kyebakola kya busiru, kya mulimu. Wano mu Buganda eyo tegukkirizibwa, era ekirya kimenya mateeka malungi, anakubatwala mu ku polisi ng'ekirimu. Naye ng'oli eyagamba yakakasa nagamba beeyagala? Yankakasa, yankakasa, naye katonda gibirala ekifo kitandikiramu gye baali nga bali babiri. Kakati beerako ku simu, tovaako. Kale ssebo. Godi ne Nampewo. Godi ne Nampewo. Kale beerako. Kale ssebo. BTFM ekiyita buli kyomuziki ekisinga, dakiika 24 ezakayita ku ssaawa 1. The Airtel customer you're calling is on another line. Please wait. Bannange. Alo. Godi. Eh, ani ono? Gyebale. Kale nawe gyebale. Woli waliwo abantu. Ate nakuvayo mu nsi kamubi. Anti kakati nina byenjagala okubbirako. Nzibirako nawe nini? Nze ndi police officer. Police officer? Ate tondikodinga, kuwulira onyiganyiga essimu. Kisobola, naye nakoze eki? Abafamire yo bali wano ku poliisi. Famire yange? Eh. Ate bagamba ki? Kakati Kakati simanyi kiki ogenda kikolera, naye wano mu Uganda guno musango. Ate musango ki? Baagala tukukwate. Ne sisita wo Nampewo. Twakoze eki? Bagamba mumweyagala ate nga muli baluganda. Ekyo simanyi bakiyita insect, simanyi insect. Bannange, omaka nkubuulire ofiisa, si kiri. Toyogera nnyo, toyogera nnyo. Si bukiri. Ngende wa sisita wange oyo. Kakati twogera twogera, ngenda nempeke. Ng'olaba ki? Empeke. Omugamba ambuuza, zino empeke zaaki? Mba zaalusa. Ngani akugamba? Sisita wange. Nga muga alusa zinsawanya, mpaako nkole ki, bireko. Nga mmira mpeke. Ofiisa, wagenda okumpi dakiika nga 5, maama nnyabo, nga nze n'omusuwa gwerenze. Saalina kyakkola. Option yaliwo yali ya sisita ntaase. Naye omaye okuwangaala okumala eddakiika eziri mu 50 ku ssaawa nga ntuuyana, naye nga siwulidde yadde akantu bwe kati nti oba nkeereye oba nkankanye bwetyo. Kati sisita ye engeri gye bwali bwe bityo, ye byamunyumira nnyo, yalookinga nasigala nga ŋŋamba, lwakiri tuddamu nze omuntu bw'ati simufunanga. Zaali mpeke, simanyi oba zaali zaaki oba zavaya oba zayaki. Simanyi. Baziyita. Naye amazima gennyini bagenda kunsibira bweru ofiisa. Nze seyagala sisita wange, nange mmanyi kiri, naye empeke. Mwakomako olwo temukiddangamu, kubanga kyekikusonyi kyekikuwonya kyokka. Tetuddangamu, amazima gennyini, lwakuba ekizibu kye nafuna okuva ku olwo buli kiseera aba mbeeva, buli kiseera tuddemu tuddemu, ate nakulira ebizibu ne sitaani ankeme. Sitaani akukeme? Sitaani asobola okuddamu n'akema, maama. Oh, olaba bwenziramu ate. Oli ku BTFM, oyogera ne Mukunja mu ndobeso. Baana mmwe mwesiriwaza. Kufa nnyo, kati kintadde ku mpewo, tufa lumbe eki? FM ekiyita buli kimu. Seka nnyo. Kyekyo kyembagamba, okwejjanjaba, genda ew'omusawo omugambe nti nina ulcers. Ye yagwa ku mpeke, yamira bumizi n'ayimba oluyimba lwa Erayija Kitaka. Misuwa gyonna. Emisuwa gyonna gyereeze. Ate nga ng'ayimbira mwannyina. Ii, Mukama. Ate omuluyimba ne lunyumira nnyo mwannyina. Abaana kati beetaaga essaawa eno buli kiseera beetaaga mugamba dduwa. obadde otya? Jangu tubiddemu. Luyimba lwanyumira mwannyina. Oba kuliko oba akozesa ebiragalalagala. Ndobeso mugiwulidde, obuzibu bwa kerenda, kerenda lyaleeta obuzibu. Oluyimba lw'erayija Kitaka ne lugenda mu maaso ate Ate ne ku lunyumirwa booluganda. nnyo mwannyina. Biswaza. Mukama akutereko omukono ogw'ekisa. Amiina. Ayubu nfuuki wano. Naye nze Mukunja amadde nteesa. Engeri gye bakikolako omulundi ogw'olumu, kati nsaba muganda wange oyo mwegayiridde akomaawo takiddamu, kubanga luli kyali kizibu, naye oba yatugambye yakikolako omulundi mu, mwegayiridde takiddamu. Mukunja, Ayubu ndi buyishwano, takiddiramu ddala, era bw'anaakiddamu kibooko azeetegekere, nange ku kibooko kwendi. Webale. Kakati tutwale nti nno omuwala ye yakwata omulenzi? Nange ndabanga omuwala ye yakwata omulenzi. Yategawo empeke nti ono omulenzi wajjamire. Nange bwe nkirabye. Naye kati omulenzi bw'abanga ategeera, tumugamba bunno ate simanya nti olaba bwenzirayo, kati lwaki yaddayo? Olaba saana miggo kaja tuwunze nsigadde ne Haji Kasule. Ebintu emeggu bagalagana omusajja wakuzidde okutuukaako. Bw'oba ofunye empeke ezikutengudde, tolina muwala ku kyalo. Bulimba bimpeneggu byeyagala dda, era bisaana miggo gyennyini gyagambye bwe bigwanga ku nze lwewenyula wakiri asiba busibi buli omu emboko 55 5. Agala busiku buzaale sigadde njajja tulinaekabo. Webale. Oyogera ne waswa bodaboda ekakoola. Naye bannange, oyo mwanyi naye yamuyitamu dda. Maama. Sada Mr. Tumaso niyo ku saluuni. Empeke yaleeta obuzibu. Empeke ate yali nkambwe. Naye Naye ki? Abo abaana balina obbatuza ne bababuulira ebiri ne babivaako. Abasimusi, good morning. Mami Katrina Nakitende Sylvia. Naye nze ndaba olukwe lwonna lwali lwa sister. Maama, newankubadde ekintu kikulumye, nze sidduka emisinde n'enkuba enduulu. Aha, nedda baaba. Abula bannange. Mami Katrina Nakitende Sylvia. Mukunja, ekyo kyona kyabajjamu nemupaala kikyamukunira n'amatira. Ono asoma munsalo ya mansite nakabe nga mawogola tugererako kwetuli, naye baaba kyana kyabajjamu nnyo.